Obubenje ku nguudo bweyongedde nnyo ng'abantu bangi bazzenga bafiira mu bubenje obw'enjawulo nga mu mbeera eno gavumenti ewaliriziddwa okubaako amateeka amakakali g'ereeta agalambika enkozesa y'oluguudo okusinziira ku minisita w'amawulire tekinologiya n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi ategeezezza nti olukiiko lwa baminisita nga lukubirizibwa omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni lwatudde ne lusalawo nti bakukola ennongoosereza mu mateeka g'oku nguudo okusobola okuluma abo bonna abatagobera amateeka ga ku nguudo. So tugenda kutuusa muteeka ekyokulabira ko twagambye nti emmotoka buli mmotoka eteekwa kubeera ne reflector ate oteekwa kubeera ne reflector eyawabweru eneri mu ka shape ka triangle. Emmotoka eyo nga beefunye ekizibu ku luguudo ebeere ne reflector ate oteeke ne reflector eri eya triangle emabega n'omu maaso. Okusinziira ku lukiiko lwa minisita ebiseera ebisinga obubenje bw'oku nguudo buva ku bantu abakozesa enguudo mu bubi ssaako abavugisa ekimama. Sanga ezina emmotoka ze tuvuga ku nguudo ziri mu kondishoni zimbi oba emipiira ekadiye oba emipiira gye tukozesa kwalite sinungi n'osanga nti emmotoka eza DMC ziri mu dangerous mechanical condition nti ziri ku luguudo. Nesonga eyaba boda boda abagoba boda boda banokoddwayo ngaba kyasinze okuvirako obenje bw'oku nguudo okweyongera ngabalwadde bangi baanikiddwa amaguru malwaliro lwa boda boda oluusi empisa z'aba boda boda bamu sinungi engero gye bavugamu abantu ate boda boda eyongera kuta abantu bangi byonna byonna twabituduliremu netugamba nti tujja kulaba nti polisi n'ebitongole by'enjawulo ya gavumenti bitekema amaanyi omukola omulimo. Gavumenti erina ebiragiro by'eyisizza ku bakozesa enguudo omuli ne bannannyini mmotoka okubeera ne reflector ku mmotoka zaabwe mu maaso n'emabega nga singa oviirako akabenje akatta abantu nga tolina reflector ovunaanibwa gwa butemu. Ate twagambye atone jeno ntateekemu akawayiro nti bw'oba tolina reflector emmotoka yo neepaking mutunaji nafuna accident nafa nawe tujja kukucajinga ugamada kyagamba nti gwo musse katibakutwale mu mbuga ez'amateeka. Ku nsonga y'ekisanja ky'abasente b'ebyalo ekyaggwako olukiiko lwa baminisita lwasazeewo nti basente baabaliko basigale nga batambuza emirimu gyabwe era sitampu zaabwe zikyakolera ddala okutuusa nga waliwo enteekateeka empya erangiriddwa. Attorney General wa gavumenti akyatunuulira amateeka tujja kuba tujja ne guidance empya naye ba LCs babeere nti bakola nga bulijjo then gavumenti ejja kuba ekomawo ne tubabuulira entegeka empya ey'okulaba nti ttaamu y'aba LCs renewed. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze. Kakati oluvannyuma lwa mawulire g'okufa kwe yali